esala buddu pochino wa buddu noluchiko lwa buddu mwenaba nabuddu abasawo mu buddu abasomesa mu buddu abalimi mu buddu abashubuzi mu buddu abana mu buddu abavubuka mu buddu banadini mu buddu bamakanika mu buddu bampulide kamenya mu buddu bameya mu buddu bakansala mu buddu abachala mu buddu abalenzi mu buddu abakadde mu buddu banabyamizanyo mu buddu abafumbo mu buddu abanonya mu buddu abawulu mu buddu ababaka mu buddu mwebale kwagala buddu mwebale kuzimba buddu mwebale kuyonja buddu mwebale kuwasa buddu mwebale kusomesa buddu mwebale kuwasa buddu mwebale kutereka buddu mwebale kusiga buddu mwebale kulimira buddu mwebale kuzala buddu mwebale kuzala mubanna buddu ebirungi mulese buddu obumu muzimba buddu ebirungi muleta buddu ebirungi mwegombera buddu kyokka banna buddu obuntu mulamu bw'abanna buddu obukwata mpola bw'abanna buddu essimbo ly'abanna buddu obugunjufu bw'abanna buddu obwegendereza bw'abanna buddu okutya Katonda kw'abanna buddu essimbo ly'abanna buddu entambula y'abanna buddu entunula y'abanna buddu obukuzi bw'abanna buddu byonna binyweza buddu ayi Mukama Katonda w'abanna buddu nze musajja w'omunna buddu musajja lye buddu nze Sulaimani Kaddu mutabani wa Sekaddu muzukulu wa Saabaddu jajjange ye Namuddu muzukulu wa Senkindu mukwano gwa Kiddu eyakubwa Laddu guli omwaka ogwa Laddu ngambange ng'anda ziddukidde ebuddu twongere okuzimba buddu kyokka buddu fenna banna buddu n'emikwano gya buddu bakoddomi ba buddu bazzukulu ba buddu bakizibwe ba buddu abajjwa ba buddu abawagizi ba buddu bannabyamizannyo ba buddu bajjajja ba buddu bannamikago ba buddu muwangaale banna buddu wangaala munna buddu.